King Fahad Hospital oba King Fahad University Hospital Arukobal Chowe Musa Taliyo Oli waddembe okuwakana, oli waddembe okukkiriza ebyange bye njogera. Ezimu ku files oba ekimu ku kipapula ekimpeereddwa. Ogibadde emitendera miwanvu kiki? Tola kukibalaganya okuba bayinza okubaninga live yange. Aida mwana gwebanaye. Kati kyenjagala nsi okumanya nze ng'omu. Asinaatandika ku acceptinga gundi zange. Njagala Joviana ne Brenda bajje batubulire. Kapesa photographer kyali at this time. Kuba baatugamba ali mu ddwaliro lya King Fahad University Hospital Akobal. Abalowooza teriyo omuntu yenna ali Kobal asobola kutuuka mu ddwaliro eryo. Era nayogera ng'asaga nti nja kugendayo. Ne babakana asobola kugendayo ndowooza muli mitima gyabwe. Naye at this time gye nva. Era ngenda postinga videos ezimu nga ndi mu ddwaliro. Nkoze nga bu short videos. Ngenda postinga ku account zange eza TikTok mugenda kuba mu mulaba. So Joviana obanga kuli ku live wenu osobola okuweereza request. Oba Brenda omuntu nyonyola okukwatagana n'omugenzi at this time ali ludda. How can you delete someone's account video? Oyagala musanyawo ensembwe mwerabire atrendi nze nnyo nga naawe ne ku video zoyina ku account y'obusiro obukuli ku kitu ekyo kuliko ey'omwana oyo ng'ogamba nti yeno video gitwabali tuge kati lwaki yezize tewazireseeyo baatugambyemu nti n'olunaku lwe wasemba waliwo abalina obujulizi musookemu basharinga evidiyo bajje waliwo omwana gwe bayita agiwadda mu musharinga evidiyo ajje olunaku omwana lwafa lwebaka naye kisiraani okumanya oyina n'ekisiraani omwana webaka naye akodi ku bujulizi abajja kujja wano boogere mu basharingire bajje ng'omanyi oyinako information ku nfa ya kapesa oba ku lyali ku lyato please tandika sindika request ngenda zita sindika request oba omanyi nti oyinako information ku nfa ya kapesa nga wali ku lyato tugenda kulabisa Jovia obo busirusiru bwamwe bumakozesa mweyita simaya management simaya ya busiru ki ogenda kwejjusa emyezi gye wamala weefuula nti omanejinga omwana weefuula nti omanejinga omwana n'odigitinga vidiyo ze kikyo bannaye bwe bantu abagala omuntu asaanira abe nga talabikira ddala w'oba okakasa omwana yafudde ng'okikakasa kyekyakupushinje okusiimuula vidiyo z'omwana ze yeekolera ebbanga ezo vidiyo si zibadde za lunaku lumu zibadde za myaka nga yazitandika zibadde za myaka Fede tuinza kubasonyi wanti tubera unga tusirise hindi, tetutegera. Sisobola kukiriza nti Saudi esobola kufulumya information yefu ku muntu. Mumpulirize bulungi nze nali mpakana nti oyo mwana mufu. Naye nasirika kasita nti mufumula. Naye nasirika kasita nakizuula. Nagamba mukama wange, ndabye abawakana muli bangi. Naye nga nawe ng'oli Saudi osobola ogeza ku kino ekintu. Era kasita nakizuula ne nsirika. Nagamba mukama wange, nti nina mukwano gwange. Namugamba nti nina mukwano gwange yambulako naye tetumanyi gy'ali yafa oba mulamu. Mukama wange n'ampulirirako ennaku n'angamba kale ne munyonnyolamu nasooka namuwa ekifaananyi ky'oyomwana kapeesa. Ne mugamba yonna gamba nenda tekisobola ekifaananyi sisobola munoonya kuba nga sirina bimwogerako nga nnina kifaananyi nalinnya lye mmanyi. N'angamba nedda funa pasipooti ye oba ng'osobola okufuna kale ekifaananyi kya pasipooti ye n'ofunira ne oba n'ofuna ki? Ikama ye. Nga mazima sina gwe nsobola bisaba. Kuba ababiina sibamanyi. Ne mugamba sisobola bifuna amazima. Nagamba kale osobola ofuna ennamba ye? Oyina ennamba ye? Ne kyampalirizo noonya ennamba ya kapeesa ne ngifuna. Era ennamba ye ngenda giteekawo awo waggulu. Kati ekirungi ennamba zeeno kale owandiise ennamba yo ng'eri mmannya go obikwatako. Bw'oli wagenda mu computer information yo ennamba asobola gifuna eri ku nnamba yo. Lwansonga wagiwandiisa ng'okozesa ikama ye. Kati bakozesa ennamba eyo okunoonya kapeesa ennamba ya kapeesa yennyini amazima gali nti ne banoonya ennamba ebikwata kapeesa nga kapeesa baamusazaamu nga kapeesa yava mu bulamu bw'ensi olunaku lwe yafa n'ebyo ebipapula weebiri olunaku lwe yafa kyekyamutta n'eddwaliro mwali
njagala mukkirize nti oyo mwana mufu. Kadama woba wakana, kozesa enamba ya kapesa kuba bino ebirala tosobola kubifuna. Passport, obanga osobola kugifuna, osobola kugikozesa n'ekamba ye. Genda ku poliisi ekuli okumpi. Ng'oba mukama wasobola kutwala ku poliisi. Oba gwe kennyini ng'osobola okwetuukirayo, twala ye enamba ya kapesa ogambe nti onoonya mukwano gwo. Ojja kujja wano, obagambe ebivudde ku poliisi. Bajja kugamba nti oyo mwana yafa. Osobola okigezaako nammwe abaana abali wabweru abawakana. Genda ku poliisi ekuli okumpi, funa enamba ya kapesa, genda bagenda mu kompyuta bamunoonye. Bagenda kulaga eddwaliro mwali buli kimu ekimukwatako yafa kiki ekyamutta. Abakola statement bonna. Byonna ebipapula ogenda kuba obidda nabyo ogenda kuddomatiza abantu bano amazima nti oyo mwana bambi yava mu bulamu bw'ensi Allah yamujjulula. Saagala muwakane nnyo nze nali mpakana gwe mulaba. Mpaka we nakola okunoonyereza era nasirika kasitana kizuula nti bambi mufu. Kati nammwe abawakana mukigezeeko funa ennamba ye obanga osobola okufuna paasipooti ye gende Saudi tuli mu nsi ezaakulaakulana. Tebakunoonyereza ku gundi. Tuchali wano tuchano nyachibonerezo cha tugendo kuwabo. Bulichise ya gama antikapesa teyafa. Na kubia mwaka fana nyinga. Ubaba demu ganda wangu, ubaba mama wangu. Patata wangu, ngejama zima yafa. Na hii mboza kuchalo na hafa na gama antiteyafa. Ngali kongshu wazifu ye katonde ya muita. Na ya gando basa lide chibonerezo na ya tene nsikamu katonu ya mabiga. Musu senyo kola content bantu mwenechi no chibeti ya kuiga. Mulekera okwebisaabisa abantu. Kapesa ya febi ya dala, ne just because of content gwe tubadde naye mabeganga mwebika. Abantu abamu paka tebakkirizanga. Kyo kibe kya kuyiga. Ebintu bijja beera serious abantu balowooze nti tukyali mu kusaagirira ng'okwa bulijjo. So buli kiisa yavaayo n'agamba nti kapesa teyafa, ennaku z'omwezi zijja mu Uganda wange tetugenda kukusonyiwa. Obolo za gwe katonde ya muita, enako abantu jebali moji. Kale nonga tunatero sibula muganda wa feneka nukatuka iseo. Temugama antero chogira bamaze mute kayo. Okujia kwajia. Omulambo gufiride bula ya teguba anga gufiride Uganda. Echo choba mugumu okujia jatu gena musibula mumirembe mubitibwa. Na ye, gwe chogama anti akaunti ya TikTok yo joina. Gwewe kaso bolo okujikozesa. Atene wa bigi TikTok achino chabalia. Obwongo buli muntu ategerera okumpi kano koka genda kukulya. Eno apo jiteka butesi ku simu era kyovola banze neewunya abantu kano ka apu kebeemazaamu. Encya nkera ne njisimula ku simu, encya esimu njikwasa kyali wange n'ayingira mu akaunti yange, na likinga video, najja video zange, oba naakola kicho nakyayagala. Mwanimba nnyo mutegerera kumpi bintu mwe. Echo nechiba asami nasirika nengamba kanso kende kabe mitwe minafuba asame. No besi ngirobu okufa kuwa muntu kwa account mbu kati alikes. Baku kuto okufa. Sima njichi. Olumbe lutabuse. Bona bali wamu. Bali wamu. Oli wada oba genze kufuka bagenda bono. Oli obala zewa bona. Mama omgezo manye wali. Mulaba wali. Mugamba ateke asewewe chisengi. Mugamba asewewe chisengi sawe. Mcheke de chibabala. Kampito wa defense kucharo. Mundete de tune. Kale. Mundete de tune. Mugamba asewewe chisengi. Kale. Kana mwanu basoke balike. Machani bauli wewe. Mugamba asewewe chisengi. Wewe bali mkwa. Mkama wangi. Sebo. Sebo ngezeza ako Tereza ni mawanda nemere de. Ata mcheke chibada haula mnudi ya mle Tereza. Mawanda fuwa mutenti buli wamu abantu bonna baziduka mutenti bannange simaina kya kukola musabule migo e right to shoot jimpa data deno wali yao soko liloko kutta deno wali yao njagala muchikwate bulungi babiri we muti muchitwale muchisibe kuluzi mumuteke kuluzi muteke mawanda kuluzi bwagana bwakoma wo ikwado lokusa kuba